Mukyala wange kalaala. Ah, eradde mukwano mm. Oli otya eyo? Obulamu bulungi? Weyagala? Nange mwendi. Eh, tutuulireko ndooza wano. Ah. Twatuuse dda eh, bannaaye, ebedda oli mirimu okola. Eh. Kituufu. Kaakati mbadde mm. ah, nzize ono omulaba, oyo mwetegereza eh, bulijjo nno tubeera okwo ku ssimu ne tunyumya buli waliwo oyo omukyala gwe wali oŋŋamba nti nyumya nnyo naye ekiro ku ssimu n'oyomba yoono. Eh, abadde azze okundabakokko bambi, naye naŋŋamba mbuno ayagala kumalawo wiikisi nga 3 wano. Eh, kati nenzija ne ŋŋamba kanzije tuteese naawe kalaala wange omulungi. Ah, kaakati kyembadde nsaba, ah, engeri ono gyagenda okumalawo wiikisi 3, mbadde nsaba nti kiba kisoboka oba osooka ogendeko ko ewammwe mu kyalo omaleyo wiikisi nga 3. Ono wanaaba amaliriza nga agenda ewa e, addayo n'akukubirako essimu n'okomawo, kubanga temusobola kubeera mu nju nembasuza nga muli basatu, nga muli babiri. Amwami, tekirina buzibu. Eh. Tekirina buzibu ekyo. Era kuzi nange Sevumbula yabadde aŋŋambye. Eh. Yampitako awo emabegako, naye nali nagaana. Eh. Eh, naye munaye nga nkyakwekuumidde, naye kati wompadde olukisa. Munaye kankakozesa akakisa kompadde. Kambuze kono, wamma kiri kitya? Kale kirina buzibu. Agende ewa Sevumbula. Tetwayagaliza embazi. Kibuyaga asudde. Eh, Awo agende baaba. Genda, tekirina buzibu newogenda kati, kuba kati ono naye ayatuuse dda. Kale mwami, kaŋŋende. Eh, genda Obeere bulungi. Sevumbula omufumbira bulungi bambi. Kale mwami. Omutulabira. Omutulabira. Kale. Eh, bambi, naye Sevumbula bwejja amwagala. Munnange. Era kituufu, kati ndowooza ne bwe tuyingira. Iwa. Eh? Iwa. Wano mu nju. Siri wala ng'okula. Ate kiki? Mbweno kisajja kikulu tekirina na magezi. Ate- Oleka otya mukazi wo naava ewaka mbu agenda kufumbirwa? Beerawo wekka, tongwirako ddala. Naawe ate kati gondetedde oku kalaala. Wangi mwami. Ja, anti ono munnange adde yeekyanze komawo. Mwami, ŋŋenda wa Sevumbula. Togera nadda, ja koma kalaala naawe oni kalaala tu Mwami, bye, beera bulungi.